Bajjajjaffe bagereesa nti nkobaza mbogo zajja zokka mu bunnya. Ebigambo byange olwaleero omuwuliriza wange ekkiriza byesigamire nnyo ku lugero olwo. Olwaleero nkuleetedde emboozi ya Muzei Jemba erinaatagwa buwoomi nga luwombo lwa muko, nga wano mu kibuga wamefuukidde ddala Namulanda nga mabeere gambwa, anti buli kakuukuulu k'osanga obeera babeera beegeyamu ku nsonga za Muzei Jemba. Owange, oyinza okwebuuza ono gwe njogerako y'ani? Ono mukulu si munnabyabufuzi oba munnabyamizannyo. Ono ye yeegulidde erinnya gye buvuddeko mu kusoma ebirango by'abafu ku nnyimba ez'enjawulo. Ono ebimu ku bigambo by'akozesa ebyamutunze okuli amankatabbu n'okwezirabanga bepo n'ekisa omugenzi okukiiringanga ne ba Big Boys. Ebigambo ebyo wamabye byamutuusiza ku kkula eritagambika. Akaseera kano lye lyamuwadde akamwenyumwenyu wambu akaafuna mu lumbe lwa wante. Ono muyafunidde n'abazira kisaabaza okumuyambako okumaliriza enju ye ebadde yaseega gye buvuddeko okumala ebbanga eriwerako. Era ono ng'afunyemu ku ttooke ng'enjogera y'ennaku zino yalabiddwako ne musawo n'emu ng'agenze okwewummuzaako. Ono yabaddeyo n'ekikyala kye yaakafuna ekigamba nti kyadde kizze okumunaazaako ennaku. Ono yannyonnyodde bulungi ebigambo bye mwe yategeereza bannamawulire ng'ono bw'atamwagalako linnya na ssente ze. Ono yagambye tamwagalako bwa celebrity bwe. Muzei Jemba ebyo lwamugudde matu naye n'akikoonamu sitampu nga uyegirisiriza ddala ng'ekigotta entula. Ono yabadde ayogerako bira ddala bulatti ng'omuseza aliraanye erimbo. Mwe yategeereza nti ono mwana yanjagadde si lwa celebrity wadde ng'ekyo ekigambo ky'oluzungu omukulu oyo kyamusimattuse. Wabula ennaku ntono nnyo ze twakakuba amabega eri abantu ab'enjawulo abavuddeyo ne badda mu bigambo by'omusajja ono. Waliwo omusajja n'antakubirwa bigambo amanyiddwa nga Fred Kajubirumbuye eyavuddeyo n'atangaza eggwanga ng'omusajja ono ebikolwa bye ennaku zino bwe byetobeseemu omukono ogwa gavumenti. Eyo sijja gendayo nnyo era siri wakudda mu byakakutungidde nkanamu ng'ayomba n'ayonsa. Okumanya ebyono kambi kuviire bulungi ku ntono ng'owekibuga atuuse we bajjula nga Muzei Jemba ennaku zino wamma tekikulobera kugamba nti ebirungi biva wala akatale k'emmese kali ku ttale. Jemba Radio nkyakutuusaako bingi ebikwata ku mboozi eno wamma twongere okumanya Muzei Jemba y'ani ne gy'azaalibwa. Kanjira nkuwummuzaamu olwo nno nange njira nfuna ku lundwe lw'amazzi. Kankwerekereze nga bulijjo ebirungi biggwa byokye ddiba ly'ensiririkalira mu ngalo. Abankuumire mwenne nkuyege bezikyakubira enduulu.